njagala nnyo najja musinziro okubanga mugoberera. Kati Ebron's Style and Fashion Awards mwaziraba ku Serena Hotel. Bantu banyi nnyo abaazeetabamu ate era banyi nnyo abaagenda maaso n'okubanga bazijjumbira. Abaafuna awaadi baazifuna, mwalaba pia pounds, mwalaba bazali nga bagaba za awaadi, badi buraka n'abalala bangi nnyo. Kati nno zino zaali zayimiriramu olw'obulwadde wa COVID-19 okumala emyaka ebiri. Nga tewali na kimu kigenda mu maaso. Kyaddaaki yaddamu n'agamba wayi kanteeketeeke empaka zange, anaabasinze okwambala obulungi, anaabasinze okwedizayininga obulungi, ajja kubeera nga afuna award. Kale bingi nnyo ebyagenda maaso n'okubanga bigenda maaso. Naye olw'okuba nti nayagadde okunoonyereza mmanye ddala ddala gulire ki eriyinza okufuluma mu bino ebyabaddeyo era paka we nageze maaso n'okubanga ndifuna. Kati kaakati njagala nkubuulire list y'abamu ku bakyala abasinze okwambala obulungi ate era nga balabika bulungi, naawe omanye ddala ddala nti omusajja empaka zino zaateekateeka zisaanidde okubaawo mwaka ku mwaka. Mu bano nonno abataalutumiddwa mwana mwabaddemu Baby Gloria. Nonno wadeyita Baby Gloria wetwogerera ssaawa zino eno mukazi mukulu. Awezezza emyaka 20, kitegeeza nti akuze neera nga omanyi nti nno omuntu bw'abanga yajjiramu ekyo kubona yatandika okuyimba nga mwana muto, yali muto nnyo. Awo moviti n'agenda maaso n'okubanga agikubira akalango, n'asomera ddala, n'agenda kawo ku Sapporo, era bw'atyo n'akulira ddala paka waali kati. Bagenze maaso n'okubanga bamusibako abasajja ab'enjawulo, abamu bagenda maaso n'okubanga bamusibako Levickson, naye era byagenda okuvaayo munaye tomanya ayinza okuba yali ayitayo naye kati akyaliwo nga singo kubanga si mufumbo. Kati kaakati y'omu ku badizayina abasinze okunekaanekana, abasinze okunyuma ennyo ku guno omukolo ogwa Ebron's Style and Fashions Award. Kuno nno kuliko omukyala Sheira Gashumba, newankubadde nti ono yabadde co-host ow'omukolo guno eno. Tekimujjako kuba nti yeyambalidde ddala bulungi, yafaananya bulungi. Era ono muwala wa Frank Gashumba mwattu amusoosowaza nnyo, teri event gy'abaako kitaawe n'atapositinga. Mwattu w'otunya ku byennyambala, ono nno yafaananidde ddala bulungi nnyo era yeyambadde n'atonya mooli. Wali Rick Manning ali ku bbali yabadde yetegereza ekimyula kye ng'alabira ddala nti yalonda bulungi. Era Sheira Gashumba abangi bamumanyi nnyo ng'omukyala omutono, omukyala omuwanvu ate era n'akazigo mu mannyo. Kitegeeza bw'ateekako engoye ezaakaayakana, mwattu afaananira ddala malayika zireri ze baayogerangako mu bitabo. Awo nga tuvuddewo, waliwo abalala bangi nnyo abagenze maaso n'okubanga bambala newankubadde abamu tobamanyi, kuba waliwo omukyala oyo eyayambadde dress eya green naye yafaananidde ddala bulungi, naye yayambadde dress eya black naye yayambadde ddala bulungi nnyo, eyataddeko ka pink naye yabadde afaanana ddala bulungi nnyo, ate n'oyo eyataddemu ka black mumulaba mukyala mumbalagavu nnyo. Waliwo yasinze okwewunyisa ensi n'abantu ye mukyala eyazze nga talina kamunda, ng'ayambadde olugoye oba kyetwandiyise nange simanyi design yaalwo, naye nga alagira ddala teruliiko kamunda oba terulimu kamunda. Siriti yabadde ng'agikubye newankubadde ne zali yabadde akubye siriti, naye ate y'ono mwattu yatutabudde. Abamanyi omuyimbi Myra Cyrus ali eyo mu America zezengoye zaatera okwambala, mwattu ono yazirese mu Fashion Awards era yayambalidde ddala bulungi, buli muntu n'amwegeka amaaso ne bagamba ate no stayiro ki. Era y'omu ku baasinze okukwata abantu omubabiro olw'ennyambala gye yabadde ayambaddemu. Byabadde bya misono, ng'omwana omuto wabadde onoonyayo ki? Kati nno yayambadde bulungi nnyo ku social media, ekifaananyi ne kitambula buli muntu ne yeewuunya n'agamba bulijjo ne guno omusono gye guli. Kyamukisa mulungi tewabaddeyo zifaani z'amaanyi kubanga zimuggyako olugoye ne mulaba kiki kye yabadde akwese munda, naye okwambala n'obutambala onalabye nga tewali njawulo. Yayambalidde ddala era ezo engoye n'owozambala okugenda ku biici abayinza obutazikkiriza, naye ono yazitutte mu lukale.
yaloizi tute muru jude obaba kamera mkwata obaba bifana nyimukuba mwaba manyi ya kula gide dalanti alikumule mbe katina no zali na ya bade ane omuamiwe amanyikidua nga Shakib Cham onono yabadde nga yambadde bulungi nnyo era nga omanya abasajja abataina mbuto abakolamu obufuba era nga lagira ddala omubiri era nga lagira ddala nti muvubuka muto era afaananira ddala bulungi mwattu bwe balaba nga bayimiridde ne mukyala we olabira ddala nti the retires bafaananira ddala ate era bamachinga wano Bad Bulaka naye yagambye sijja lutumirwa mwana nange kanzije ate mbalage kye nsobola okubanga anjolesa oba nyambala kale abawangudde bawangudde n'abazifunye bazifunye katulinde ez'omwaka okujja ezaguno bwe batyo bagenze maso n'okubanga abambala kale nze Segawa Amoreshede.